Ng'omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa ennyo nga Bobi Wine tannatuuka mbale, poliisi esoose kuziyiza mubaka ow'emmanju ya John Baptist Nambeshe era amakubo agatuuka ku kkooti gagaddwa. Emiryango egiyingira kkooti nagyo gibadde miggale nga tewali akkirizibwa kuyingira era nga ne wabweru wassiddwawo ebiwandiiko ebikugira abantu okukungaana. Kyagulanyi atuuseyo ssaawa 2:00 ne munnamateeka we era balabiddwako nga boogerezeganya ne poliisi okubaleka okuyingira ne bagana wakati mu kkuba amasimu ag'okumukomo. Oluvannyuma basirikale abalala batuuse ne basaba abantu abadde bayimiridde ku geeti okuvaawo ne bagana n'ekidiridde kubadde kubaweereza bisongovu nabo ne babaanukuza ttiyagaasi. Oluvannyuma bakkirize emmotoka ya Kyagulanyi okuyingira bw'atyo n'agenda mu kkooti okuwulira omusango gwe yassaayo ng'ayita mu bannamateeka be ng'awakanya ekya poliisi okumulebesa okwogera ku mukutu gw'amawulire ogwa Bugisu Cooperative Union Radio mu kitundu kino. Yawabira Attorney General, adumira poliisi mu Elgon, adumira poliisi e Mbale n'abalalira bonna mu kkooti babaddeyo. Omulamuzi Andrew Katulubuki ategeezezza nti okuwulira omusango tekusobola kutandika olwaleero olw'embeera ya COVID enda maso ate nga n'abantu mu kkooti mbabadde bangi. Bw'ati akwongezaayo okutuusa ng'embeera eteredde ekinyiziza oludda oluwabi. Bannamateeka be Medad Lubega Segona ne Anthony Wamiri Bukedde ku kibadde mu kkooti nga beewuunyiza ekiremesezza okuwulira omusango gw'eddembe ly'obuntu okugenda maaso. Eddembe ly'obuntu mu misango teririnda, so neewuunyiza nnyo okubanga omulamuzi omusango agwongeddeyo, actually tagwongeddeyo, aguterese kuba taguwadde lunaku lwonna kye bayita sign die. Mufunze omulamuzi agambye tajja tuwuliriza okutuusa nga ndowoozo oba Uganda erangiridde nti COVID yaweddewo, oba World Health Organization ng'erangiridde nti COVID yaweddeyo mu nsi, kale tetukitegedde. Naye tujja kutuula ne client waffe atuwa instructions empya. Oluvannyuma lwa kkooti poliisi emuwere okumufulumya Mbale, bw'atuuse eyiganga ttiyagaasi n'amasasi bizeemu okunyoka nga bawagizi be beeyiye ku makubo okumuwuubirako. Omudumizi wa poliisi mu kibuga ky'eyiganga ndawula David Wells agambye nti kino bakikoze okugombolola abantu abadde bakunganye mu ngeri ey'okwewala okusaasaanya obulwadde bwa COVID-19. Wilfred Masaba ne Obo Makaye be bakusa